nothing serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaka ndi mbali livunga katogo kasirira we katokota. Are you aware? Jona bila zungururu. Wa masameru yanywedde mukomboti abajaguza sekukulu n'obuvunaanyizibwa era wakati mu kukekkereza ssente mwebale abayitirako mu kyaki mukama yeebazibwe abantu muyitengako mu kyaki ebaayo n'obubaka obulala obugasa obulamu ali atya Father Chibi mwino okulaba nti muwangaalako munyumirwa emyaka gy'obukadde egy'amasappe bw'okaddiira mu bwavu amasappe gaba gakusubye basajja bagagga bangi bali mu Uganda muno balabika ng'abagagga naye basuula bubi sangolinga yeebaka ka inki ezibiri ka inki ssatu ng'alinga omukolimire ne bagamba gratis inki munaana bwiringuyira ekitanda ekirungi bubeke bulungi abantu bakekkereza ssente tebakimanyi nti bweweebaka obubi tosobola kulowooza bulungi mugende mu jiimu mwebala okugejjanga abali ku mpaka bawulidde ebyomugejjo byadiba bannange tunosanga abaana bawala abato baana bawala bato banene bazibu n'ogamba abasajja bwe banaabula tonenya muntu n'omu basooke basale weiti bagenda ogambe waliwandoga n'ogamba ani agenda okwejimba mu njovu olina okulaba nti nno mwekulaku olina okukola physical exercise mutandike jiimu y'ekkereziya mubategera ku miryango ne mugibayingiza ku mpaka ababadde ekiwaatu lisho yagenze etya twalaba ku musajja mukulu awo ng'ayogera bingi ate nina fan base ndoza nze nsinga fan base mu Uganda ekyo proof mugina mwakirabye ku award ya Frema bakwogerera bambi abantu baffe abasaide eri balwana kulaba nti sifuna award naye abantu bange abampagira ne babalaga nti tuli bangi yadde tusirika be bayita ba silent majority be bamwera be musonda nabo ssente za school fees ez'okugabira abaana tubaagala kusonda ssente ze za school fees ze nasabye kuba bamanyi sibalimba ate siri yanzekka siri mukodo tuwulira osasulira n'abaana abalwadde ez'eddwaliro bannange ng'olina ekisa nze omu nze nkwata essente ne nziteeka mu baana abammwe abalwadde anti munnange tebazza musango okulwala yee ekivvulu kyebale kyokkera nze gwe mwagala okugamba nti ekivvulu kyo lwaki kyo kigenda maaso kuba nina essaala z'abantu saala zikola twalaba ne pulezidenti alanga ekivvulu kyo ku social media ekya Bobby byasaze amagye ne poliisi baakirinnyeemu naye sinnabawulirayo munnamawulire abuuza Bobby Wine nti bebekulu bamukubye amacupa okigambako ki kasita ekiwaatule tebaabukukubye essaala zaakoze ebyebusaabala wabiwulidde mpulira bubi lwa kubanga tebeetegeka ate nawulira nti bamuwa warning before kivvulu kye ekyakyalenga nti topoliticizing bintu naffe yatusobera yasigala ayambala obukoofiira bwa radio bwa people power singa kale abanga ggwe busaabala yafuuse busaabala ne basalako ekifo kyona amagye nga mangi buli geeti gyolaba wano eyingira wano laavu nga magye gokka gegebasa ebisuubi biki ne bootambula nga magye mu mazzi wansi eno wona wansi nga magye mereere eyo teyabadde bataliyoni namba sho z'okubokisingidde zaabadde z'amaanyi olaani pulezidenti naye yakoze ekirango kwa bwoba okitunuulidde pulezidenti ali mukulanga shemu ate ng'ali mu kublokinga ndala ekyo si kya bwenkanya pulezidenti ye yalemesezza oba magye na poliisi betwalaye bagobaganya abantu awo temuvaawo baboyi wabula abatunda ebyokulya mwalabye ennaku ne loosi ebusaabala mubeere bakkakkamu naye nga we muli temuvaawo kati simanyi era ne munkuuka mu lubiri taayimbe abamu ekivvulu bwe kyayiise ne beddira mu birala olunaku olumalako otya leero musajja mukulu ekibuuzo ekyombuuziza kituufu naye nga ansa yaakyo ŋŋumu kubanga nange simanyi ngeri ki gyeŋŋenda ddumalako kuba nsiri katonda banaayita abeewuwa omwenge bwe gunaaba gukusudde ku kkubo
kuta lungenda devu yako baba nankuba ndi mukazi mufumba baba nankuba simanyi ndi byange omwana nda sayo lwacho okola byomanyi nti bijja kukubya kicha kala kala ne kikapu ekikapu kirimu marwa gwatayisa marwa naye nga yenze ojajjo mudiri bada ngenda ke wafe masaka malato okubala bako batula bile jajja Zung, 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 zung